nga bwe yafuuka enkola y'ekibiina kya FDC okusabira eggwanga buli lwakubiri, n'olwaleero nga bambadde engoye enzirugavu bakuŋŋaanye mu bumu okutendereza n'okusabira eggwanga. Pastor David Ngabo nga ne ku mulundi guno yakulembeddemu okusaba asabye bannabyabufuzi bano obutakoowa mu kaweefube gwe baliko. N'olwekyo kino kye tukola si nsonga ki ekigenda mu maaso, bwe tunaasigala nga tuli bumu ate ne mutaggwaamu maanyi tugenda kumaliriza nga kye mulabanga eky'amaanyi nga kigudde mu mikono gy'abo abayitibwa abanafu. Amawulire g'okukwatibwa kwa Dr. Besigye gwe babadde basuubira okubeegattako gabasanze wakati mu kusaba era omubuulizi ekikolwa kya poliisi akivumiridde. Bannaddiini ab'enzikiriza ez'enjawulo babaddewo era nabo boogedde. Obwenkanya obutaabeere mu nsi nga bwe nakyogera omulundi ogwayita ebizibu bingi bye tukyatunuulidde. They have started to fear prayers, but let us continue praying to that God we know. God is good, God is the greatest, and one day, one time, we are going to win. Meja General Mugisha Muntu agamba nti wadde kkooti yasaze omusango ogwayongedde okukakasa President Museveni ku bukulembeze, kino tekigenda kubajja ku mulamwa. It's a struggle to ensure that we get justice in this country. So whatever you can do, wherever you are, whatever you feel comfortable with do it, whether alone, whether with 2, 3 other people, 10, whatever number it is, just do what can raise the consciousness of the population to make a statement. Tosobola kutuula waka ng'olina okukola essente, ku lwokuna tosobola kutuula waka, ku lwokubiri tosobola kusaba, tosobola genda wa Dr. Besigye kutwala lyenvu n'amazzi, tosobola kwesiba lutegere, naye n'ofuna essaawa 2 ku leediyo n'ogamba we bakola temuli, abo nabo tujja kufaafaagana nabo ebakakasa. Bino nga tebinnabaawo, waliwo omusajja gwe bateebereza okuba mbega gwe baakwatidde munda mu kitebe ky'ekibiina. Poliisi yeemutaasizza. Ate okuvaako eyiganga banna FDC basose kukumba okwetooloola enguudo z'ekibuga kino. Oluvannyuma bagenze mu maaso n'okusaba era ng'essaala zikulembeddwa mu Rogers Mpata eyawanjagidde Katonda alokole Uganda gy'agamba nti eyolekedde akaseera akazibu. Uganda, amina, taka mirembe, amina, akobukulembeze, obunagasa Uganda, akobukulembeze, obunakkiriza omuntu awansi. Obululu bwaife tukayenda okuba nti babubala tumanye nti Dr. Kizza Besigye yawangula. Ye mwene nga tagonze tutwida kuva mu kusaba paka ye mwene bwali lumuka mweyiwanga lino. Bano essala bazisomedde mu luguudo wakati. Peter Muwesi, NTV Akawungezi.